Luno lwe lugudo lugende Kikandwa mu district ye Mityana luli mu mbeera mbi nga n'abatuuze batuuse ebitundu ebimu okubisimbamu ebitooke. Amakubo mabi empompogoma nyingi ne batulima ebirime byaffe tebinaluga ne batuseera lwa mbeera y'amakubo. Ssentebe w'akakiiko kababa mu Buganda era nga yembaka wa Mityana North mu Parliament Geoffrey Kiwanda Ssuubi bwe yabadde ayita mu lugudo luno ng'agenda kukyala obulerejja ekisangibwa mu ggombolola ye Kikandwa mu district ye Mityana okubabuuzaako ssaako n'okubajjukiza nga bakomawo mu kulonda okujja. Abantu kwe kumusalako ng'enjogera ennaku zino bweri. Bamutayiriza Kabula muliro ng'ebula kilomita 9 okutuuka gye yabadde alaga. Abantu bamugambye ave mu mmotoka atambuze ebigere ategeere ennaku nabo gye balimu. Kiwanda mpinga ye akozeewo ki okuva lwe twamuwa akalulu. Tusindika okutukiikirira waggulu ne batulyamu olukwe ate ku ssaawa esemba ne bakomawo nti baagala kadudu nga beegonza abula tubakooye Gasana tumukooye Kiwanda tumukooye na Mabidda tumukooye bannanga tubakooye tubakooye waffe amakuba gonna mabi kyokka tebajja basojjolimba baagala tukooye tukooye tubakooye ddala. Yakanze kwewozaako ng'abantu tebakyamuwulira. Ono yalabye asobeddwa kwe kuweta emmotoka n'addayo. Kyokka abantu basigadde beewera nga bwe bajja okusibira ekikookolo buli mbaka waabwe yabeerabira kyokka n'asalawo okubajjukira kati ng'okulonda kutuuse. Tujja kulisimbamu ebitooke n'emmwanyi. Bannamityana kati bakafudde kakodyo okutega ng'ababaka mu makubo abagaana okudda mu bitundu byabwe nga ne gye buvuddeko omubaka wa Mityana South Sozi Kadu Mukasa bamutega mu kuziika era poliisi eyamutaasa.